njagala okutwala omukisa guno okuwa obubaka bwange obutongole eri abavubuka ba Nkobazambogo. Ekibiina kye njogerako kye kya Baganda Nkobazambogo Students Association. Ffenna abagoberera ebitambula mu Bwakabaka wamu ne mu buweereza obw'enjawulo mu Bwakabaka, tukimanyi nti ebibiina bingi kati ebyenimbika mu kigambo Baganda Nkobazambogo. Naye ekirungi kya byonna, ebibiina ebirala byonna ebyerimbikamu tebirina kagambo students. Norwich of Bankosa, Baganda Students, Baganda Nkobazambogo Students Association. Kyekibiina kyemmanyi ekitambulira ku miramwa egy'abaana abakyali mu masomero, abaagala ennyo era abatiitibya enkola y'Obwakabaka n'okugoberera ebyo gye basuubira nti singa babe babisizza mu nkola bijja bayamba b'okubeera ab'omugaso eri Obwakabaka bwa Buganda. Nali nk'omukulembeze era nemberako ne ssentebe wa Baganda Nkobazambogo Students Association eyawamu eya Uganda, nga ssentebe wa ssentebe yasooka. Abasoma batambulira mu kabonero kaffe ke twasaawo akabasoma, abo nsaba okubeebaza oyumbize n'okusigala ku mulamwa. Njagala okubayozaayoza olw'ensirika ezajjawo mu mulembe gwange ng'akyali ssentebe w'abassentebe ate namweze mukumye nga zikyali ku mulamwa. Omwaka 2019 mutegese olusirika olugenda okuwera mu Kyaggwe mu Nampula High School mu Kyaggwe eyo, era ng'olusirika olwo lujatandika nga 9 okutuuka nga 13 omwezi guno gwa January. Njagala okubeebaza omulamwa gwe mwalonze ogw'okutunuulira Buganda omwetaano egijja mu maaso. Era njagala okubeebaza olwa akawakatirwa ke mwakkaanyizaako nti mugenderedde okuteekateeka omuvubuka. Ebintu byonna ebyo bikulu kubanga kati mmwe abali mu kisaakaate bagenda okubeera mu kisaakaate ekyo eky'9 okutuuka 13, muyinza okuba mulina emyaka egiri wansi oba egitakka nnyo wansi wa 15 okutuuka ku 2 oba oluusa 25. Kitegeeza nno nti omugattako emyaka oku 15 okugattako emyaka 25 ojja kuwera myaka 4 oba 5. Egyo nno gy'emyaka emizibu ennyo gye tutambuliramu akadde kano, nti Obwakabaka mu mbeera eno gye twogerako olwaleero nga mweteekateeka mulina okuzuula biki ebitufudde ab'amaanyi ate ne biki ebitujja ku mulamwa n'ebituzza wansi. Mumanyi nti akadde kano tulina obuzibu obw'okweyagaliza, tulina obuzibu bw'okujolonga ebyobuwangwa nga tukulembeza ensimbi. Era nkakasa bulungi nti ekigambo buwangwa kijja sigala mu bigambo wabula nga mbikolwa kitono. Nolwekyo mu kuteesa kwammwe nga muli mu lusirika luno, mwetegereze nnyo ebintu bino. Ekisooka, gwe ng'omuvubuka Omuganda avudde mu famire nga osobola okulanya obulungi bajjajjaabo, kiki kye weetegese okukola okuzzaawo ebyo ebibuze naddala okuvira ddala mu bika byaffe? Awe mukimanyi tetukyalina nkiiko za bika, tetukyakiika ffe ng'abazzukulu, era bingi bye tutamanyi. Kale n'olwekyo tulina okusala entonto okulaba nga tumanya engeri gye tugenda okutambuza mu Baganda baffe, bato baffe, wamu naffe ffennyini okusigala ku miramwa gy'ekika. Ekibuuzo oba okusoomooza okwekubiri, tulina okumanya oba tukoze tutya okulaba nga ekigambo buwangwa kisigala n'amakulu gaakyo mu nsi eno ejjudde ebisoomooza eby'amaanyi, okugeza ebyo bye tulaba ku mativi, ebyogerwa abantu abamu, ebireetebwa bannaddiini n'ebirala ebiringa ebyo. Ekyo nno kisoomooza ky'amaanyi nnyo gye tuli, era tugezeeko okulaba tukoze tutya. Amaddiini tegagenda vaawo, tivi tezigenda kuvaawo, wabula ebyo ebireeteddwa ebintu ng'ebyo tukoze tutya okulaba nga tubikakanya ne tujja mu mulamwa emirungamu. Ffenna tujjukira bulungi kyetwalabye ku social media, omuvubuka omusiraamu muto munaffe, muvubuka munaffe nga voola Kabaka ng'akozesa eddiini era ng'alaganga obuwangwa oba Kabaka ebyo bye tumusuubirizibwamu okubeera, ebyo bye tumuyita nga magulunnyondo, cyucyu, ebitiibwa byaffe ebituufu ennyo
ebizze bitambuzwa myaka omuvubuka nabi yonuna ngeri yokubalata ngabavubuka abegattira mu bagana nkoba za mbugo Students Association Bankosa tulina okumanya kaufube ekigwe tugenda okukola okukakkanya ababuze okusomesa ababuze n'olwekyo nsaba mwenna nga mukuŋŋaanya eyo mukyaggwe muteekewo okusalawo okwenkomeredde ate mukuteeke mu lujjudde tulina emikutu mingi nnyo kati temwetaaga kugenda ku leediyo emuobeemu tusalewo tukole ekintu ekinayaffe Uganda okulaba nga tudda ku miramwa gyaffe emirongo eminyuma mbasaba byonna ebigenda okukolebwa tongere okukkiririzaamu ng'abavubuka b'Abaganda nkoba za mbugo abavubuka b'Abaganda eggwanga eppya lye tusuubidde ligenda okutereeza mu myaka 25 Uganda ebirenga ddala kiri mu ntikko. Ssaabasajja Kabaka awangaale mbaagaliza olusirika olulungi.